Ate tebagenda kumatira. In fact, mu ggwanga tetulina ketusigaza ke batatutte okugjako. Era ffe bwe tuba twogera ebigambo bino, excuse me, mwe be basecuringa future. Era nze bwe mba njogerako ebebbeeyi y'ebintu okweyongera, soogerera be NRM. Mwe future yamwe bagisecuringa. Mwe be NRM, embeera mbi, embeera nnungi mbi kuffe aba opposition. Bino betwogera bya opposition, bbeeyi y'ebintu okuba waggulu, mwe abe NRM bino tebibakwatako. Your future was secured by your leader. Era saagala kuwulira we NRM akwata ngalabiye ng'akaaba mbu nno simanyi ebbeeyi y'ebintu etuli bubi, simanyi kitutambuza bigere. Aa, mwe future yammwe bagisecuringa. Kati abakulu bano abafuga eggwanga lino baganye okumatira. Abamu baali balowooza nti baali bavudde mu nsiko ne bagabana ne bavaabira. Omuganda akozesa olulimi olwangu nnyo, ne bavaabira buli kimu, amakolero, biki biki, sente zaffe ezaali ku akawunti, naddala ffe abava ebulemeezi ezaita ojoko million dola 70 ze baali bakomeza wano Abaswisi kuzemwanya ezabibiina ebyobwegasi zonna ne bazigabana. Ebibiina byabegasi byonna ne babigabana. Ettaka lyonna eryali erya gavumenti lyonna ne baligabana. Sente ezaali mu zi UCB, ebyapa byonna ne babigabana. Ennyanja zonna bazigabanye, ebibira byonna byonna babigabanye, entobazi zonna zonna bazigabanye. Bwe buba bubbi kukula, kati nevvuba libba mu kyoto. Mwababeera mu byalo, boolaba ebisajja biyitawo mu bitisaati bya kyenvu nga byeyisa ku biyungu byammwe, muggalewo muteekeeko amakufulu. Kati bwe buba bubbi, nevvuba libba. Kino njagala kukikuwaako. Ennuuni baazitwala ne bazigoba. Ennuuni. Ennuuni. Fish maws ne bazitwala mbu baziwadde Abachina, simanyi Abachina, naye nga obwo bugologoosi bwabwe. Abantu abaali batunda ennuuni bonna ne bagibagobamu. Ffe abaalyanga wano ebyennyanja, kati batuleetera bigumba, simanyi babiyita bifire mu byalo eyo. Ŋŋamba mmwe ababeera mu byalo, ne bagamba simanyi muteekemu obutungulutungulu mulyeko okwejjukanya nti nammwe ensi yali yammwe, mwalyanga ebyennyanja. Ebikajjo, bw'otuuka ejjinja babikuba akatale wansi. Bannaffe ab'ejjinja mu Eastern Region, Busoga Region, baali balimye ebikajjo byabwe nga bingi nga basuubira. Kakati ndowooza bw'otuuka gold naye baamutwala, yafuuka waabwe. Buli kyabugagga kyonna kyemumanyi ekisimibwa mu ttaka. Era muwulira emirambo egigwa ekkalamoja. Bwowulira emirambo egigwa ekkalamoja, tolowooza nti obubbi bw'ente butandise leero. Use your psychology, wetegerezaawo. Bannaffe ab'ekkalamoja balina okulivinga in camps, walina okubeerawo instability, bakuŋŋanyizibwe babeere mu camps, abalala basime ebyobugagga. Ngaera bwe mulaba emubende eno, gold eyo simanyi bayitayo wa, yonna yonna babase ekasanda yonna babagobyeyo abantu, byonna byabwe bya famire zaabwe. Kati manyi mundaba, naye ne bwe munaakuŋŋaanya obugagga bwa Uganda ne bubumalawo, walaayi ensi erina okubayita, mukomewo wano mutuwa accountability. Ekyo kyo mulina okukimanya. Kati ate tebakomye na wano, ne bafuluma ne bagenda ne Congo, embaawo, biki byonna byonna bye baleeta wano ne bateeka nti buli Munauganda kati neiba waffe okutulaba kibeera risk ennyo okulaba nti ogenzeyo. So kino ekyemmwanyi, ono omukyala nze saagala kumwogerako, oyo simanyi Pineti kagologoosi, nyini kampani waali wano eyegabira mbu simanyi sijja kuwa musolo, negabidde ettaka, simanyi negabidde buli deal yonna yonna eri wano mu ggwanga. Nyini kampuni eri wano. Teri nsi yonna, ne bw'oba ogenze mu nsi z'abazungu abasoma economics ng'ate ali applied ne democracy, omuntu gy'asobola okugenda nga talinawo yadde 100 n'awuuba mpale n'agenda mu nsi eyo, n'otuuka wali eri ne bakugirayo sente z'ensi eyo ez'abawi b'omusolo. Bwe bamala ozikuwa, ne bakuwa n'ettaka, ate ne bakugamba tojja kuwa musolo. Ate ow'obuduuka, ffe tulina bu trading licenses ewaffe bwonna mu kyalo babuggaddewo, ne mu biseera bya korona babadde basolooza, oba tozirina ggalawo. So nze emwanyi eno mugyetegereze, deal eyo nyini waayo ali wano. Era nze ensonga lwaki, olw'okuba nti ffe tulengera wala ne tulengera obugologoosi buno. Akagologoosi ako nasekeredde palamenti, temusobola kukalaba. Ffe twagenda egindi erubowa ne batugamba nti kyangu nnyo okunoonya malayika n'ogiraba, kuba oyinza okulaba omuntu akola ebikolwa ebyekisa noga erabika eno malayika, okusinga okulaba omukyalo oyo ali highly protected. Ate si gino gyokka emirimu gyakola. Gamba musiga nsimbi mukyammwe, ekyo kyaluyaaye. Oyo musiga bwavu oba musiga buyaaye, oyo si musiga nsimbi. Yasize eki? Lwaki golowooza sente ezo ze bawa omukyalo oyo tebazoba local investors abawano? Mpaayo nnyo ekyenjawulo kyolaba, experience gyalina, nti bo bano bamuconsideringa nti ali very special. Ate ensonga lwaki nze nali ŋŋamba nti okukomya ejjoogo lyammwe, waki temumuwa kampuni z'amata, ne mumuwa nga yalina okuba ne monopoly mu kugula ne mu kutunda amata? After all, Italy emu ku nsi ezirunda ente. Sirinayo mu Italy gwe nalinda byalima mwanyi. Italy ntambula ensi yonna, naye balunda ente. So bakulu mmwe, bwe muba nga temukola ng'oluyaaye luli olwakolebwa, musimanyi ekitongole ky'amata, Dairy Corporation, mbu bagitunda siringi 2000 eza Uganda. Tugenda okulaba nga bakikyusiza eri, era abakimanaginga bawano abeddiza egundi eyo. N'olwekyo ssebo, nze ni musajja mulimi wa mwanyi, soogera nga ordinary man. Ekisooka, omukulu Museveni afuga eggwanga lino, ebiseera bye ebisinga byonna bimaze alwanyisa Buganda.